Amawanga ga Asia omuli Buyindi, Malaysia, Sri Lanka, Singapore n'amalala gakulaakulana ku misinde gya iriiri lwa kusabya njigiriza ku mwanjo naddala amasomo ga science ne tekinologiya. Enkolagana eriwo wakati w'amawanga ga Africa. Uganda yaweebwa emikisa 14 buli mwaka okusomesa bannayuganda ku bwerere. Newankubadde kiri bwe kityo, omukisa guno Uganda gwerina yagusula dda muguluka. Ambasada wa Uganda e Buyindi ategeeza sipiika wa Parliament Rebecca Kadaga wamu n'ekibinja ky'ababaka nti Uganda olw'okulemererwa okusindika abayizi mu mawanga gano emikisa gitwalibwa amawanga amalala nga Rwanda abagyettanira. Alabudde nti singa be kikwatako mu Uganda tebettanira mikisa gino, Uganda bagenda kugijja mu nteekateeka eno so nga abaana abankusere bangi abayinza okufuna akakisa okubangulwa amasomo ag'enjawulo. Waliwo n'emikisa emirala gye batubulidde gye tutakozesezza ng'eza scholarships nga trade facility gye batuwa naye tetugikozesezza, ebyo byonna tulinawo okulaba nti tubizuukusa. Amagezi ag'ekikugu naddala wano mu mawanga ga Asia gatwalibwa nga ddala kintu kikulu kubanga ge galeta ebyenkulaakulana. Uganda okubanga yaweebwa omukisa guno n'etagukozesa, sipiika wa Parliament Rebecca Kadaga agamba nti Uganda esaanye ezuukuke. Jingo Francis, New Delhi, India.